Katundu chafe cha kubiri, katundu ka kubiri, ino umami katende Paulo. Program joli mkulaba mtuwa abantu. Tuli mkulunda, tuli mkulima, tuli mungeri josulo kwete kikira muo kadebo. Tuli mungeri yo kutunula ewala, bidi abidi mugumu. Omtandi sotia, okulonda kwa wede, otege sotia, abana baino kuda masomero. Nawo ino kwera bidida, aba wakabali ino kulia. Ate mwaka ngagungu wako ino kulaga choko ze wonte, mwaka gunina chenfunyeo. Tukomekeleza ngandi mukubuza omuti ogubala otya otandika otya ogusimba wandisimbye plani biki ebikuli mu bwongo kati gwogambye mbu omuti emiti gyosimba bwe bukadde bu akati ako kagula siringi atano tuli kalitunsi olwo kalitunsi kagula siringi atano otulira akati ako tekasula wosula omuti ogwo jaguko ojja bwogusimba usobola kuyisaamu ebijanjaalo nga bukyali buto oba n'oyisaamu kasooli ssente ezo zojjemu mu bijanjaalo ba kasooli ne zikuyambako okukoola kalitunsi ndowooza omukoolera bwe giba emirungi emingi ennyo giba esatu ndaba nga maze okukola ki mu kusimba osobola okukola futi nnya ku nnya bwe gimala okuwanvuwa ng'oyagala okufuna egy'amasannyalaze n'otemamu bano abatwala ng'ogenda omakinga gy'oyagala gisigalemu omuti ogwo olwo banabatwala oba tundira kummeka aha mulimu emiti gye bayita Kampala abakola silabu e Kampala abo emiti gye mulaba tunda e Kampala abo batera jigula eno mu kyalo 15 otulira kati abo bwe bamala okujjamu egyabwe emiti giri bwe gikula oluvannyuma lw'emyaka 6 kalitunsi oyo aba agize naye nga kyenkusaba otekeddwa okuba n'ekifo womanya nti kati ndese we naalimira emmere erabirira ki oba ndese ekifo gundi we nkolera ebya sizoni n'omanya nti ekifo ekyo okiwaddeyo kikole kuki ku kibira omanyi mukadde kirungi nnyo n'otegeka ng'obadde otegeka ebintu n'otegekawo ebya emergency in case places kubye ebivaamu sente ezamangu bwe bakwata webakwata jukira ne mu Bible mulimu abatume bwe bagambira Jesus nti abantu bano basusa obungi bagobe bagende banoonye kye balya n'ababuuza mmwe mulinawo kikwentandikira omugaati n'ekyennyanja bye baleeta kweyatandikira kati enkyaggwe kisujja bwe kikuba ne bakutwala ensambya abaana bo banaatandikira ku kibanja kitunda ng'ate ekyekyobugagga nabosatebalina olwadde pressa zikubye tebalina banaatandikira wa kakati mu kibira ekyo kye wasimba ate sibangamu ente kusayira omuddo guli oba embuzi ekusayira omuddo guli inikeso ofunye ekizibu ekyo ente okutambula wano nawali nga baagiguze dda ng'ensambi osasula embuzi nga baagiguze dda ng'ensambi osasula gwe wennyini obeere mu bulamu obutiiraliikirira n'alyaki enkya ekintu ekyo kikulu nnyo naye ng'amaaso togatadde ku baana be waweerera amaaso tugajje ku baana liri lyali kataalyo gwe lyali ssanyu lyo omwana musomesa amale makerere mute ate manyi agende okumala makerere ng'olinawo omutegekedde kubanga emirimu tegiriiyo era olumala okubatikkira babagamba mugende munoonye ekyokkola n'olwekyo we wali wenaggambye nti mutegekerera ndi watandikira mu kitundu ekyasooka olinayo wangambira mbu bye bagamba simanya mbu sente mukisa tobikkiririzaamu kati ate olinawo watugambye ku nnyanja nti amazzi esente bwongo ku nnyanja n'otugamba amazzi gadda we gaali gakomyewo oba abaganda bagamba nti gakulukuta gye gaali gakoze ki gakulukutidde kati naffe abamu tubirowooza ne mu ssente nti n'ensimbi zino zikulukutira gye zaali zikulukutidde kuba mulimu famiriz z'olaba nga balina ssente naye wegiwerewo emyaka 45 bonna nga baddayo ku bwavu abalala nga era okimanyi nti eyo famire bafa ku myaka bwe giti era abasinga bonna nga wegituuka nga bafa kati ku ssente kikyuka kitya essente eno ogiraba nyangu okugikwata nejja gy'oli nga wakedde n'opulaninga kyovaolaba nti nga wagikutte n'abamu bajja ne babafera oli n'aba excited ng'agikutteko owulira ng'azifunye n'afuna mangu ago abamuwa amagezi mu ssente z'afunye ddala naye n'ayitika okukakkana nga bamubiddeyo
take a time. Esente emenya okujifuna. Esente okuyingira mu nsabo tekumika. Kafero bebe yagamba nti abazifuna mu mirembe. Betuyita abazira. N'olwekyo bw'omanya nti sente yange eno ngijje muntu yo. Lwaki omala gagijajamya ekutolokeko? Sente gikuumire mu bikalu. Sente eri ku akawunti. Buli lukya devaluation erinnya. Zinaabuuka. Lwenumi lwenyinza okukozesa. Esente gy'onookuumira eri omanye lobinanina mu sentinale kati miliyoni kikumi kiweze. Miliyoni bibiri biweze. Obusi bugagga. Toyina kyolina. Busi bugagga. Owezeza miliyoni ataano noonyezaawo poloti. Abataano gawezeewo okukwata sente gazimbemu. Gazimbemu emizigo. Otuwulira. Omupangisa ne bw'anaakulya emyezi mukaaga oba etaano. Asenguse n'ekifo. Enyumba agitutte. Okutegeera kwe kweko. Ajja kufa abunga ng'azuŋŋanira muki. Agenze n'ekikolimo kino. Abagenzi akubbye. Nze abaali nabagamba ekatwe nti mmwe mwegendereze sente za Maria tezibbwa. Mbalina emizigo gyegiri. Nina bagamba mwewala okundi azamanya kuba sente zange nazijja muntu yo. Sente tukola nkole. Sente tukola nkole. Ne wobeere ewammwe bakolimira emirundi kikumi okola n'ozifuna. Tebakulimbanga nti sente ziba musaayi. Abo abawogera ekintu ekyo bakyamu sente kukola. Ate ekikolimo kikkiririzaamu? Ekikolimo gwe oba okyereetedde. Gwe robina jangu nzonzibe wano enkoko zange. Olaba ebinaddirira. Tontiisa kyebava abantu ba kuno baali bakuwogerako. Bampita mulogo. Nti ye nti ha oyo omwami. Wakimanya ddi. Oyo omwami olaba mu kusooka n'obutimba tebwalimu yadde. Azimbisa budongo naye enkoko ye gikwateko. Naye nga kyo bwe kiri. Si kikukisa. Omukyala oyo namusaba ekintu kimu. Ne mugamba Maama Maria. Faamu ngikwasizza. Era oyo yakajja eno akatimba wakalabye jjo. Nataayizza mbuzi. Tiyabadde kumunoonya anti security. Ne mugamba Maama Maria faamu eno lw'erigwa gw'ojja okusekererwa. Naye abataamatira. Okiwulira? Naye eby'eddogo. Ne musaba ekintu kimu nti Maama Maria oli bw'abazza okubba enkoko yo kitegeeza ayagala faamu yo egwe. Kati nga ye bw'ayagala egwe naawe sente z'atunze mu nkoko eyo waazitadde naawe zisiriize. Nakimusaba. Ekyo nkyogeranga nti akatonda. Esala ebambi. Lwaki ojja okunziba? Nga te nnakusomesa n'okukola. Mube nnasomesa gwe nnakugoba. Mbuulira oba nnakugoba nze wano oluggi luba luggule. Tekuli kufulu okwo. Nsomesa ab'e Rwanda. Ab'e Bugerere abaawa abaawa. Gwe wano w'eggolo lwaki ojja okubba enkoko yange. Nina omwana juuzi. Yajja ne banziba enkoko awo. Ne bazitunda. Kali katoototo. Maama we ne mugamba oyo mwana sijja musiba. Gwabbye yali munoonya. Gwe baali babba nazo nga bazisomba ku piki. Wali nja balagawo waggulu wali. Walaba wa wali kasooli. Waayita wiiki egi. Munnaabwe gwe baali babba naye enkoko nga bazivuga ku piki. Ne bamwefuulira ne bamutta. Kati nabo bali mu kkomera. Era nnyina yajja n'angamba muzeeyi twesonyiye ebintu byo. Namugamba sijja kusiba mwana wo. Maama Maria yakulwanira entalo. Maama Maria yanwanira entalo zange. Kale yo katuveeyo mwami Katende. Katudde eri mu buto. Maama yawukanye ne taata. Gye twakoma mu kitundu ekyasooka. Ozeewa maama. Maama akoze ebbaala. Akuyigirizza kye bayita okukola. Olwo wabikola ng'otya nga bw'osoma? Kima amazzi kola ki? Waliwo twatuuka basi. Yali siniya paka siniya. Olwo wali mu ssomero ki secondary? Kampala Grammar. Wali ku Williamu. Naye ssomero eryo likyaliwo. Simanyi. Ng'eno wansi kikuubo naye Kampala Grammar yali awo ng'ogenda okugguka wali ku Nakaserati. Nga musoma misana? Ayi misana. Lyali lyadde. Naye nga tusoma morning session ne evening session. Owulidde? Kakati nakeranga lwe twabanga tusoma olweggulo nga nkeera ne mmala okutegeka ebintu byonna. Kati ate bwe twakyusa bwe nasomanga olweggulo manya ku makya olwo twali tunaatera okugira ki okukola siniya 4.
ngolatenke era bukezi nituda ku munana nimba nga sitiri nsobola omukwatizaako kyampa amaanyi kyam n'okumanya management business management eyiringa yali kosi kubanga baamukwata ne bamutwala nensigala nga nsobola okumanijinga gundi bamutwalira ki anti mukulu wange gwenzera ko owokubiri butabika ya mutta yalina hoteli yawo siyasi restaurant yawo kunnamirembe maybe kyesategedde awo waline mama walina mukulu wo naline mama kati mama mukukwata oli nono nabajjane babanuna agenzo kuondera mutabani we nabone babakwata ekiseza mama eyo naye gye bamutira teyatibwa ye kati bwe bamala okutta oli omwami baamuyita nga Alexondoga yali mugundi nga yakulira abambege ebombo mu balakisi n'alumirirwa nnyo omukyalo ono kubanga bamuttidde omwana we n'abatolosaayo nebakomawe kati yadduka nadda mu kyalo nga takyasobola kubeera Kampala kati gwe n'osigala nga weetongodde mu bizinensi era nensobola okukolamu ebyakolebwa ebyokusoma n'ogamba kati nkitadde katunyumiza obulamu ovudde mu ssomero kati otandise okwetongola mu kiseera ekyo okuze ng'omwana omulenzi ovubuse okwata ku ssente obuwala bukulengera naawe otandise obulengera kubanga ovubuse wabukwasaganya otya nze siinza kugamba nti ninoa gwe nazaalamu omwana gwe nakyalirako katudde mutuumulemu program gy'oli mukulaba muntu w'abantu tovaawo.